Yesu yabazibwe nnyo ba Luganda. Bannange mbatumirako nnyo mu linnya lya Yesu Kristo. Buli omu yenna gya wangalira mu nsi yonna ekigambo kye kimusanga. Mwenna abooluganda abali mu gurupu yaffe ya Zion Prayer Palace. Mwebale nnyo okwekumira ku kigambo kya Katonda. Mwebale nnyo okukkiriza ate okuwuliriza ekigambo ekiva mu kamwa kaffe Mukama kyabatusobozesezza okubaweereza. Mwebale nnyo okuwangayo obudde bwammwe okuwulira ekigambo kya Katonda. Mwebale nnyo okwerekereza bye muyina okukola. Haleluya. Mukaseera kamwe ak'eddembe, waliwo akaseera ak'okukola, waliwo n'akaseera ak'okuwujjaala. Naye mukaseera kamwe ak'eddembe ako ak'okuwujjaala, ne mukakozesa ate okuwuliriza ekigambo kya Katonda. Mukama abawe nnyo omukisa. Kubanga omuntu bw'obeera mu biseera by'eddembe, wandyagadde okukola ebintu omutima gwo bye gwagala. Waliwo TikTok, waliwo Facebook, waliwo Instagram, waliwo ebintu bingi. Snapchat n'ebisigadde. Abalala wandyagadde okugenda like kusamba omupiira. Abalala wandyagadde okugenda somewhere to spend time neighbor friends bo. Naye n'ogamba ekigambo kaninde ekigambo kya Katonda. Oba ekigambo ke kizze ku group kantuule mmala okukiwuliriza. Abooluganda, kino nze njagala nkibagambe bwe nti. Njagala nnyo bambi Mukama bawe ekisa mwagale ekigambo kye. Mumwagale, mwagale ekigambo kye. Ekyo nze nkibasabirira nkibaagaliza. Kubanga bw'ono oyagala Katonda, ne Mukama agenda kukwagala. Oba nfuna bulungi. Bw'ono oyagala Katonda, ne Katonda agenda kukwagala. Kubanga Bible egamba nti ayagala abo abamwagala. Oba okitegeera. N'abanyiikira okumunoonya, mugenda kumulaba. Ekyo nze nkibabulira Bible bw'eyogera ezo ngero za Sulemaani. Ngero za Sulemaani. Haleluya. Ngero za Sulemaani esura ya 8 okuva ku lunyiriro lwa 17. Bw'osoma awo n'okkiriza ndowooza paka kwa 2 mulumu. Agamba ayogera mbigambo byenga agamba nti njagala abo abanjagala n'abanyiikira okunnoonya balindaba. Oba okitegeera. Obugagga n'ebitiibwa byonna Mukama Katonda abikolera abantu abamwagala. Weetunulemu. Kale, oyinza obba wakajjo okyuke, oyinza obba wakajjo otandika okufuna ennyonta okwagala kwa Katonda. Naye, nze nkugamba ekigambo kino mu linnya lya Yesu, si mu linnya lyange, si lwakuba nti nsoma Bible, si lwakuba nti njogera nnyo. Wabula, njagala weeteeke mu Katonda, obeere mu Katonda, okumala emyaka emirungi 5. Kale juna mingi dozi miyake 3. Oyagale Katonda. Kwa Bible tugamba, etukubirizo okwagala Katonda n'obulamu bwaffe bwonna, n'amaanyi gaffe gonna, n'amagezi gaffe gonna. Okitegeera. Naye njagala okuyita webbanga, oddemu wetunuulire. Mukama Katonda addidde abantu abatalina amagezi, n'atuwa amagezi. Abantu abatalina bitiibwa, atuwadde ebitiibwa. Nze kambabuulire. Abatali namu yadde ettondo lya magezi. Twabeeranga mu kuwemula buwemuzi nga tukola fujjo na ddalu. Abataanda bako muganda wange Robert yayinza okubanyumiza. Bwe twali ffenna nga tukola fujjo nga tetulina kitiibwa wadde. Nga tetulina magezi wadde n'akatono. Weewaawo gaalinga mu amatonotono naye twali tetubalibwamu magezi olw'enneeyisa zaffe ze twalimu nga tuli mu nsi eri. Naye owooluganda nawe nkukubiriza essaawa ya leero. Njagala wenyike mu Katonda. Njagala ononye Katonda. Mukama Katonda agenda kuvirayo. Mukama Katonda agenda kuyimusa. Oba okitegeera. Mukama Katonda agenda kukolamu omulimu. Agenda kuwa erinnya eddungi, agenda kuwa ekitiibwa, agenda kuwa obugagga, agenda kuwa ebintu byonna omutima gwe bye guyayaanira. Bible bw'eyogera. Au bova mungereza Sulemaani wano 8 oyina kugenda ate mu Zaburi ya 37 yeyogera ebigambo ebyo nti Mukama alina kuwa omutima gwe biguyayaanira naye ate ng'okoze byayagala sinti olw'okuba walokoka nu nze kino nkibagamba mukijja ku nze abooluganda njagala ensi eyina enjogera egamba eyina mu Katonda first you know kiri mu bigambo naye ebikolwa byo bifuula Katonda okubeera first mu bulamu obwo. Ekigambo kya Katonda bwe kijja ne kipoppinga ku ssimu yo, owulira otya muli mu mutima? Nze bino byali bimbaddeko
njogera kuva ku experience kuva mu experience nzije nina ngo mtu ayinzo kuwereza ekigambo like esawa yo kye ekigambo nzo kutuka ntandiko ku kuogera obuntu mu mitimagu ne banawo balimba mtu anaba kodi nakati ne time ye mtu anaba kodi no ebisere bibye na yenga ne ebisere binyini byo we mulugunyiza to berina ogenda kola bintu bya kisiru ovya tengo rumizi bwa ate ne kirala buli kintu kiina akaseera kaakyo ekyo kamba bulire buli kintu kirina akaseera kaakyo ene nsinga we mugiraba Bible yogera mu bitabo byokubikulirwa nti akaseera kagenda kutuuka ng'omuntu atalina maaka ya kisolo ku mubiri gwe nga talina kyasobola kwegulira yadde okutunda. That means nti akaseera kajja kutuuka ng'enjiri eno nga bw'ogiwulira nga mukama watu wadde ekisa essaawa ya leero nga tetukyasobola kugibuulira essaawa eno tukyalina omukisa nti tutuula tuyimirira ne tubuulira enjiri ku makubo naye akaseera kagenda kutuuka nga tokyayinza kuwulira muntu abuulira njiri ate ebyo biri mu mawanga agamu naye neene ewalala bijja kaseera buseera ebyo byonna biri mu Bible ebiranga so owooluganda nze nkukubiriza nkugamba nti buli kintu kiba n'akaseera kaakyo akaseera kano we kabeerawo nti kakola kikakuwuliriza kigambo kaseera mukama ataddewo abantu okwogera eri obulamu bwo okubuulira ekigambo kya Katonda kaweeyo Katonda mufuule kwegambe mufuule make God first in your life kulembeza Katonda mu bulamu bwo ate ng'okitegeeza ate okukulembeza Katonda mu bulamu bwo tekikwetaagisa kugenda ng'obuulira buli omu no you don't have to prove to anyone no kiyina kubeera mu mutima gwo gwe bw'okimanya nti nze Katonda yakulemberwa mu bulamu bwange that means tewaliwo kintu kirala kigenda kutwala nnamba ya Katonda nze mu bulamu bwange nkulembeza nnyo Katonda nina famire nina emikwano nina mama wange nina mwannyinaze nina mukyala wange nina abaana naye Katonda yakulembera buli kimu kubanga awatali Katonda ebyo byonna biba tebikola makulu abazadde omuzadde twali tulabye ku bazadde abazaalukuka abaana nze mmange erimu yali anzaalukuseeku kino kankibagambe nakyo mbadde sikyogerangako naye simanyi kye yali ategeeza nina bye nakola ne mmunyiiza naŋŋamba mwana gwe mbalange yafa nali Uganda biseera bya ddandoza 2012 nga alieno bulaaya omukyala asobola okukyawa ye ate mubalaba bulijjo bafumbirwa empeta nebamala ne banoba abaana bakyukira bazadde baabwe simanya mukifuna abaana bakyukira bazadde omwana n'agamba nti nze si kitange nze si mmange nakula bakyamuli tolina kyogenda kumukola n'osigalawo ng'ennaku ekutta n'otuuka n'okwetta ng'osigadde bwomu mu nsi naye Katonda bw'abeera mu bulamu obwo nga ddala wamuwa ekifo ekisooka mu bulamu obwo tewaliwo kintu kigenda kukumenya mutima olwaki nti bw'onoddira amaaso go n'ogafikisinga n'ogateeka ku Katonda that means disappointment si zonna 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 zinaagenda okujja ggwe ng'oli mugumu mu Katonda nti mukama kino kizze naye ntunuulidde ggwe ye ggwe maanyi gange ye ggwe lwazi lwange ye ggwe ankuuma ye ggwe buli kimu gye ndi taata nze nkubuulira disappointment sizo zigenda okujja bakuzaalukuse omukyala akukyaye omwami akugobye n'obwana bwo owenno kugamba n'otandika okujjula entiisa weeraliikiridde wa gy'ogenda okulaga weeraliikiridde wa gy'ogenda okudda bannange ensi gye mulaba ejjudde ebintu eby'ettabbu ebintu ebituraliikiriza buli kaseera ebintu ebitunyika emitima buli lunaku n'ozuukuka ng'ojjudde okweraliikirira nga tomanyi kyozzaako nga tomanyi wa wakutandikira nga tomanyi kyakuliisa baana nga tomanyi kyakukola omusajja akukyaye tomanyi kyakukola omukazi anobye tomanyi kyakukola abazadde bakuzaalukuse olw'okuba olokose olw'obuntu obutono olw'ensobi enteni nnyo bwetu gy'okoze naye ye mukama akugamba nti nze ebyo temuli jangu gye ndi ye nze Katonda asonyiwa ekibi eky'obujjajja n'obujjajja n'enkuzza bujja n'ofuuka mwana wange oyo ye Katonda gwe njogerako abooluganda nze mbakubiriza okwesiga Katonda mbakubiriza okwagala Katonda muddire Katonda mumufuule ennamba emu mu bulamu bwammwe sibagamba kugenda nga munyumya nga mulaalaasa nga mwekakasa mu nsi oba nga like to prove to anyone
nti Katonda ye nambe mu bulamu bwammwe no wabula kibeere mu bikolwa n'abantu bakulabe nti oyo bwe kituuka ku Katonda nga n'ensi ekimanyi mulaba Abaganda e Uganda awo Abaganda bangi nga waliwo bamanyikiddwa mu butuufu nti oyo w'oyogerera ku Kabaka omukwano we gufiira abasajja baawukanye ne bakyala baabwe lwa Buganda e Uganda awo nti w'oyogerera ku Kabaka amafuukuule ni wemba mubadde ba besti okuva lumu azaalibwa musomye mwenna nga gwe wali best man ku mbaga ye awo ebikoma abo be bantu Kabaka jabwati n'alanga nti agenda kuyita e Nakaseke n'alanga nti agenda kuyita e Matugga agenda kuyita mu Kampala mu kifo bw'ekiti abantu ne beeyala mu makubo Kabaka abatambulireko naye mwana wa Katonda gwe okwagala okw'ekika ekyo okw'ekisiru bw'onookuteeka eri Katonda anti ekyo bayita crazy love crazy love eyo bw'onooba nayo gy'oli kwegamba bw'onoogiwa Katonda mukama n'omwagala ebyensusso kankubuulire naye agenda kukwagala tewali ky'ogenda kubanga weetaagana takikukolera ekyo nkubuulira mazima nze kamwe kwogera ntudde ku bujulizi buyitirivu nnyo bwe ndimenya one by one mu kaseera akatuufu nga katuuse Mukama Katonda asitudde abantu be twali tulabyenga tebaali nabwe bali Mukama Katonda atuwonyezza mu bintu bingi atuwonyezza okufa atuwonyezza okuzikirira azizo obulamu bwaffe obujja Mukama Katonda atwagadde nnyo nti okutuuka ku ssali okuba nti batutega emitego n'agitegulula natutamanya kwegamba n'atatuganya nakubira abako gwe n'okeera bukezi n'olaba ng'ozuukuse ng'oli mulamu tulaba bannange mmwe abooluganda njagala ebintu bino Mukama abawe ekisa mu biggyemu olubalaato ene ensi Mukama yagitonda n'agiggyako omukono yateekawo kye bayita free will Free will eyo ye muntu okukola ekintu ky'oyagala oli wa ddembe okusinza sitaani oli wa ddembe okusinza Katonda oli wa ddembe okubeera omusiru ebintu ebyo biwulidde omusiru yaliwa omusiru Bible emwogerako ng'egamba etya nti y'oyo agamba nti Katonda taliiyo oyo ye musiru abavuma bannammwe obusiru ekyo nakyo njagala mukitegeere Naye omuntu yenna agamba nti musiru. Sorry. Omuntu yenna agamba nti Katonda taliyo. Oyo manyanga nti musiru. That is a fool. Bible gweyogerako. Ngovudde kubine kubino. Abantu byetu nyigene tumala gavuma bannaffe oli musiru. Tuina magezi. Naye omusiru yo yagamba nti Katonda taliyo. Kwanga Bible yogera lunye nti omusiru siru yekka yasobola okwogera nti Katonda taliyo. So aluganda inze keni inkukubiriza eranga nkwegayirira nga nkugamba inti dilo bulamu bwonna obuteeke ku Katonda obujje ku bantu obujje ku bintu byensi buno obulamu bwe tulimu kamba buliri ebiseera bino ebiyita obuli lunaku oluchene ruziba bucha kumacha nga you are something or nothing. Omfunye bulungi bucha kumacha ngoina choli obanga toli nacholi wadde. Echo nze mbabulira. Tulabye ku bantu abali abamanyi. Tulabye ku bantu abalina sente ewaffe Uganda awo. Ninga kusawa ya lero banonya toina wobajja. Nze nga natandise kumenyera abantu benzize mpulira ne bendaba. Abali babaddeka abamanyi nga ntandikira ku Michael Tyson. Abantu abali abamanyi ne batuka ekiseera Michael Tyson ogulaba yatuka ekiseera recently ono 2012 nga ali ako street eyali omusajja omukubi w'ebikonde nakinku mu America nga fight embwa ati awunzika avudde ono bukadde wa dola akakadde ka dola kamanyi naye omuntu omu nga vaona bukadde nga busatu ate mu myaka egyo egya 19 something was it 1991 okujja mu 2000 yawo ne Michael Tyson agenda okutuka mu 2010-2008 ngaalya ku street nalaba kugayo nayitibwa nga T-Pain oyayimba oluyimba lwe bayita all the above
mu bisere bya byobama okujja ku ntebe 28. Olimbo lwe mulujjukira, tell me what you see, let me what you know. Olwo oluyimba oyo gayo omita T-Pain. T-Pain yakola sente be bamu ku bayimbi abayimbanga naye nga yafa ku kimu bimama motoka bichi bling bling bichi nyumba za kabi. Right now T-Pain taina luyimba lwebulo nalwa inako copyright. Simanyira akikali sagala batu alanyeyo na ye aboluganda kansubire inti mumpulidde bulungi muulidde byembadde njogerako. Ya kakati nina ekigambo wano kye nali njogerako oba kye nabaleeterako ba kye nasomako wano mu bitabo mu kitabo kya Befeso nayogerako awo mabega kawo zaali nnaku ndoza mmekezi ise 3-2 nali mu Befeso 4 okuva ku lunyiriro lw'17 mpaka ku lunyiriri olw'24. Abooluganda nyongera nti okubala musaako amannya gange ye nze Kenneth Kimuli, ndi musajja mufumbo. Mukama yatuwa obufumbo obutukuvu nze ne mukyala wange, ekyo nabagamba siriko owa kukiba nnyonnyola na kukibuulira nsi, kubanga byonna nga bwe byali yali Katonda okubabuulira ng'era bwe nababuulira waliwo ekigambo kye nabawaako ndoza myezi oba ebiri egiyise, mwalimu obujulizi bungi nnyo obukwata ku mbaga yaffe. Yayina kuba birthday ya mwana naye ati nekyuka nefuuka embaga. So that's why nti embaga njogera nyonga ngamba nti Mukama yatuwa obufumbo obutukuvu. So tulina abaana 5 nze ne mukyala wange tuwangalira mu nsi eyitibwa Finland, wano mu kibuga ekimanyikiddwa nga Espo. Era mabega kaawo nagasseeko muwala wange ku gurupu ayitibwa Florence na nyange, actually nabeera mmange kubanga yeddira muziro gwe gumu ne mmange naye olw'okuba nti ffe bantu be wano mu Finland, ekyo kye kimufuula okuba ate omwana mu nnyumba yaffe. Weewaawo manyi Abaganda baine batuka ne boogera nga bagamba nti negozadde naye akukubira engoma n'okola ki n'ozina. Ekiseera kituuka maama akuzaala natandika okuyita taata, oba okitegeera taata akuzaala natandika okuyita taata ntoba maama. So olwo nno lwe Luganda. Muganda wange Robert ate alusiya alutegeere nnyo okunsinga. Kakati abooluganda njagala tugabaneko wano mu kigambo, sijja kunsaba Mukama nnyambe nneme kulandaga nnyo kubanga oludde njogedde ekimala mu linnya lya Yesu. Kanziremu nsome ku nnyiriri zino mpola mpola ndaba ate omwoyo kyanaabatusobozesezza okuzifunamu. Mpozzi ate nnyongera okutumirako abooluganda bambi Timoseo n'omukyala bagenda okufumbirwa. Nsaba embaga yammwe ebeere embaga ennungi, embaga ey'emirembe, embaga etagenda kuleka buvuyo mabega mu linnya lya Yesu. Nze nabagamba nti omukyala gw'ogenda okuwasa agenda kubeera mukyalawo, n'omukyala agenda okufumbirwa omukyala oba agenda okufumbirwa omwami oyo agenda kubeera mwami wo. Ebisigadde byonna tebigenda kukola makulu wabula mmwe. Ekisinga obukulu nze kyennyinza okubagamba, mwambadde mutya? Mufumbidde abantu emmere? Muwaddeyo something ewabazadde? That's all. Biri ebisigadde temufaayo. Temufaayo ebisigadde mubirike eri Katonda, Mukama akole ye ky'anaabasobodde okukola. Naye ekisinga obukulu nti mutongozza obufumbo bwammwe, mwewasizza mu bufumbo obutukuvu. Kyekisinga okukola amakulu mu bintu bino. Nze ndabye ku mbaga ezizze zibaawo abantu ne baawukana nga bayiseewo omwezi gumu n'obutaweera. Ninga abantu babataddemu sente sibanyo kitegeera. Abantu basonde embaga e Uganda awo actually mu season na n'olaba embaga ezitemyanga omuntu naye ne waite emyezi 3 mwezi gumu kale oba mwaka abantu ne baawukana ku sente empitirivu zibabateekamu billions of money ne zifa. So nze sibaagaliza kukola mbaga kukolera mbaga abantu mwe mukole embaga yammwe. Akomuka funye temukolera bantu mbaga wabula mwe mukole mbaga yammwe, mukole ekintu kyammwe nga bwe mukyagala. Kubanga I want you to remember nti embaga weneggwa mulina ato kubaako kye muwe mugenda okutandikira, mulina okulya
ebintu bingi bimwandi agadde okukola muinza bwa magala twisi okutambula ko mugende somewhere, you know. So echo nyagala mchijukire nti embaga bwegwa mulina ate obulamu. Kale ebyo byenjagadde okuyisa awo eri abannaffe abagenda okutongoza obufumbo bwabwe, nammwe ate abooluganda abalala abakyali abali mu gurupu eno abatali bafumbo, akaseera kammwe kajja. Akaseera kammwe kajja, mubeere beetegefu abooluganda, omwami n'omukyala, mwenna abali mu gurupu eno abatannaba kufumbira oba nakuwasa, njagala mubeere beetegefu. Muleme okubeera ate nga bano osanga omukyala ng'akugamba nti yeetaaga omubeezi, naye ng'ate bwe mudda eno mu lusaago nga mwogera n'omuwuliranga ayogera ebigambo bino wammanga nti nze sifukaamirira musajja, nze omusajja waliwo ebintu nze simanyiirwa ebyakisiru kaabulangano obufumbo. Kyokka oluvaawo n'agenda wali maaso ga Katonda n'asaba Mukama amuwe omubeezi. Oba okitegeera? Wali mubadde mulwali ng'akugamba nti nze omusajja tanfuga, nze kino nze kiri kwegamba, ng'olabira ddala tali mwetegefu kukola kyo kufumbira oba kuwasa. Kyokka ate bwe mudda eno mu bya siriyasi ng'ali okakugamba nti bannange njagala mubeezi, naye nga ku njogera bo kwegamba ku bintu by'omuwulira ng'ayogera, nga toyinza kumwagaliza kuwasa muganda wo, nga toyinza kumwagaliza kufumbirwa mwannyoko. Oba okitegeera? So nze mbagamba bwe nti bwe mutuukanga mukakase, bwe mutuukanga okwagala okufumbirwa, kakasa nti oli ready, oli mwetegefu okufumbirwa, ng'oli mwetegefu okuwasa, ng'oli mwetegefu okuweereza balo, nga nawe omusajja oli mwetegefu okwagala mukazi wo. Kuba Bayibuli etugamba etya? Abasajja mwagalenga bakazi bammwe, nammwe abakazi mugonderenga babbammwe. So bwe mutuukanga okuwasa n'okufumbirwa, mukakase nti mubirina muli beetegefu okugondera balo, nawe musajja okwagala mukazi wo at all cost. Oba okitegeera? So kangende ku kigambo abooluganda. Abefeso essuula ya 4 olunyiriri ntandikidde ku 17. Kyenva njogera kino ne ntegeeza Mukama waffe, mwe mulemenga okutambula nate era ng'abamawanga bwe batambula mu birowoozo byabwe ebitaliimu, nga balina ekizikiza mu magezi gaabwe, nga baboleddwa okuva mu bulamu bwa Katonda olw'obutategeera obuli mu bo, obuleetebwa okukakanyala okw'omutima gwabwe. Baafuuka bakakanyavu ne beewaayo mu bwenzi okukola ng'ebyobugwagwa bwonna mu kwegomba. Naye mmwe temwayiga bwe mutyo Kristo. Nsuubira nga mwawulira ne muyigirizibwa mu ye ng'amazima bwe gali mu Yesu. Mweggyeeko omuntu ow'edda agoberera embeera ez'obulamu bwammwe ez'edda, ayonooneka olw'okwegomba okw'obulimba, era muzibwe abajja mu mwoyo gw'ebirowoozo byammwe. Mwambale omuntu omujja eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda mu butuukirivu ne mu butukuvu obw'amazima. Yesu yebazibwe. Zino ennyiriri zikoonera ddala ku booluganda abaakyusibwa abaalokoka mu kanyomero akaasooka, nabagamba nti mwana wa Katonda okuva lwakeera ku makya n'okola statement egamba nti olokose, kubanga omanyi otubi bwe tulokoka tulokokera mu kanisa tewabeereyo bantu bangi. Oba okitegeera? Tewabeereyo nnyo bantu okujjako abooluganda mu Kristo. Kaakati gwe kikakatako okudde eno mu nsi eri banno, we mbadde mutamiirukuka, we mbadde mukola obwenzi, we mbadde mumanyiira abantu, we mbadde musamira, we mbadde mugenda mu masabo, okubategeeza nti bannange ebintu ebyo nabirokose, nalokose nafuuse mwana wa Katonda. Omanyi kye bagenda okusooka okukola? Bagenda kukuseka. Ntegeeza okukusekerera. Bagenda kukuseka. Bagambe nti gwe walokose. Zijje zindye. Walokose biki? Walokose biki? So ebintu bye muyitamu oba bye mwayitamu bimanyi, abatanaka kubiyitamu jja kubiyitamu, kuba buli muntu yetaaga experience mu bulamu eno, mu bulamu buno. So abooluganda, olunaku lw'okola statement eri ensi nti olokose, eno ensi nayo yennyini egenda kukugezesa okulaba oba okukakasa ddala ky'oyogera kituufu. Olunaku
lwe wakola statement ensi yatandika okugezesa okulaba obaddala kiwayogera wali okitegeeza. Era nzikiriza kumwe abali wano nti waliwo abantu emwali mulabyeko abaalokoka nga baabivaako. Muwulidde ku bantu abali ab'amaanyi nga baagwa. Mulabye ku bantu ababadde bazze nga batambula ne Katonda bulungi nyamala ne babivaako ne bakoowa. Ebyo byonna mu Bayibuli mwebiri. Si bipya era nze saagala mwewuunye nga nnyera nze mukyala wange mugamba wano nti aa ekyo tekikwewuunyisa kubanga mu Bayibuli mwekiri. Naye wa Luganda olokose ogenda kukola obokoze statement ensogiraze gwe kennyini ogyeyanjulidde nti abaalu abaaye nze mbaawukanyeeko nkutte ekkubo effunda nsazeewo okuyingira mu kana akakuba akafunda akagenda mu ggulu. Eryo ekkubo eggazi erigenda mu kuzikirira ndibalekedde ndivuddemu bagenda kukuseka. Ekyokulala ensi egenda kukugezesa egenda kukema okutuusa lw'erikakasa nti ddala ono yalokoka. Oba okitegeera batono nnyo abawangula abayita mu kagundi mu kakuŋŋunta ako akasooka ako nno kaba kasooka busoosi kubanga ensinga yo eyina okukugezesa. Kiringa bw'onoowasa omukyala omukyala oyo gw'ogenda okuwasa ogenda kumwagala otuuke ekiseera omusaba akufumbirwe omale omuwasikugamumale mukole obufumbo obutukuvu. Ate nno naddala ffe abalokole nti ebiseera ebisinga kati nze bwe nnali ngenda okuwasa oba bwe nnali ntuusa ekiseera nga nkooye obw'omu nafukamira ku mavivi gange nensaba Mukama andeetera omubeezi ampe omukyala andage aliwo omutuufu ow'okuwasa. Nali confused ate nga ffenna abalokole kye tulina okukola olina okukka ku mavivi osabe Mukama akubuulire oba akulage omuntu omutuufu ajja kumukulaga. Nze nabagambye busalawo ne weewa Katonda n'omwagala n'oba ng'omubuulira buli kimu ng'omusaba. That means obulamu obugenda kutambula bulungi nti tewali kintu ky'ogenda kukola mu bukyamu kigenda kuleetera bulamu bwo kugamba kuddirira. Naye guba mulimu n'omuŋŋaa Mukama bampadde omulimu wali bampisa enkole bwe nti naye ddala ŋŋende ajja kukulaga nga weebase oba ajja kuyita muntu omulala okukonfaminga okuwa confirmation nti genda mwana wange nti oba nedda ogw'omulimu nno ogenda kugutuukako bino kino kiri kino kiri kati bw'onoowaganyala consequences zijja kuba zizo okufacinga. So nze mbadde nkugamba nti bw'owasa omukyala omukyala oyo ogenda kumuteeka mu maka ddala wamusaba Mukama n'amukuwa yava eri Katonda naye omukyala oyo agenda kugezesa. Nze nkubuulira agenda kugezesa okukakasa ddala oba oli musajja oba byeweyita by'oli okukakasa nti ddala onooyimbeerawo ku lw'abaana baagenda okuleeta mu nsi eno okukakasa nti ddala ogenda kusobola okumulabirira. Omukyala agenda kugezesa kubanga ekyo kiri mu nnekya yaabwe ojjana kutuuka ekiseera musajja munnange weebuuza ekibuuzo naye ddala ono omukyala yava eri Katonda owa sitaani omanyi waliwo embeera bwetuuka n'ennyinji nti tambula mu bwo ne weebuuza ekibuuzo n'ogamba naye ddala wendi watuufu oba nnalaba bubi nga ddala Mukama yayogera n'agamba genda ku mulimu ogwo genda mu kkanisa eyo genda wano naye n'otuuka onoosanga nga wali ebizibu. Nze kino nnyongera okukibagamba nti Mukama Katonda ne w'anaaba akuwadde omukazi nga ddala avudde wuwe omukyalo oyo agenda kugezesa okukakasa ddala nti oba byeweyita by'oli ddala oli musajja ate munnange baba tebagenderedde no kiri mu butonde bwabwe abakyala kye kibafuula okuba abakyala kiri mu butonde bwabwe kati n'ensi bwetyo nti bw'onookera ku makya ne weeyita omwana wa Katonda nti nnalokose ensi genda kugezesa kubanga kiri mu butonde bwa nsi bagenda kukuseka bamalirizo kukuseka bakusange ng'oli mu nnyiike mu nnaku bakusikiriza okuddemu mabaala mutamiire mukole ebintu by'ekisiru kati kinaava eri ggwe okubakakasa nti nze nnalokose nnalokoka decision gye nnakola sigenda kugiddamu siri mwetegefu kudda mabega teriiyo kaliyo oba okitegeera. Sitaani Bayibuli kugamba nti sitaani akema yakema Mukama waffe n'amukema okutuusa lwe yawangula era Mukama waffe nayogera ng'agamba nti
mugume senseno ejude elimu obulumi n'okuluma obujiji naye mugume kubanga nze mpangudde nammwe mugenda kuwangula simanya mufuna bulungi kambabulire akantu akalala akakulu kano nja konjagala mukateke mu bwongo bwammwe sitani akema naye takwaka muntu kukola kintu never echo tabachikulimba sitani akema naye takaka muntu kukola kibi echo nachonjagala mukimanye takaka muntu kukola kibi no ajja kukema olaba akawala akalungi oli musajja mufumbu katunula bulungi katoto tokusinga kumukyala wo ogwemu bwoti ebyo bayita ebikemo naye sitani tagenda kufa osinga kugenda kwagala akawala ako no tebakikulimba ekyo tekiriyo ddeyo osome Bayibuli yakemanga mukama wafiniti ya mukaka bwo wangula okukemebwa kwe that means owangudde for now nti ekyo okiwangudde oyiseewo ate linda ekirala naye njagala abalokole bakkiriza bannaffe mwejjemu enjogera eno gye mugamba mbu sitaani yankemye yakukase okukola kye wakoze njagala onziremu bulungi era njagala ompulirize bulungi sitaani yankemye nenkola ye yankemye ku lwa kino kye nakoze yakukase nedda eyo ye ansa entuufu nedda Bible yennyini gy'osomeye kuwoninga ekugamba nti mujja kukemebwa naye sitaani takaka muntu kale kambaddiza olunyiriri lwenjagala ennyo lwentera okusoma oluli mu Yakobo essula yakuna lunyiriri lwa musanvu lugamba kale mujeemulukukirenga Katonda naye mulwanenga ne sitaani naye anaabaddukanga onfunye bulungi mulwane nti bwe munajeemulukukiranga Katonda ekyo kye natandise nakyo abooluganda nga mbagamba nti mwagale Katonda bw'ono oyagala Katonda mukama naye agenda kuyimirirawo ku lulwo ogenda kugezesebwa ge mazima ogenda kuyita mu bigezo bingi ekyokwagala Katonda tekimala oba okitegeera olina okugezesebwa olina okuyita mu kakuŋŋunta mukama yagezesa omuddu we oba omuntu we eyayitibwanga Yobu munansonyiwa mwena mumanyi ekitabo kya Yobu mumanyi obulamu bwa Yobu we bwali mumanyi engeri sitaani gye yajja n'asaba mu Katonda okukola ki okuyuguumya oba okunyeenya mu Yobu sitaani yajja n'ayuuza Yobu n'afiirwa ebisolo n'afiirwa abaana n'afiirwa ebintu bingi n'asigaza seke naye Yobu yasigala ku Katonda so abooluganda ennyiriri zino ze nsomye olwaleero nazisomako mu kanyumero akaasooka ezivudde mu Befeso 4 okuva ku lunyiriri 17 okutuuka ku lunyiriri olw'abiri mu 4 ennyiriri ezo ebiyisayisa bye tulina mu ffe nga twalokoka bye tukyalemedde byaki ebikolwa bye tukyalina mu ffe ebyekizikiza nga tetwalokoka bye tulemedde bye twekutteko byaki kubanga nze nabagamba mu ntandikwa nti baaluganda abaana ba Katonda bw'okuva olunaku lwalokoka eno ensi ekusuubira okubeera perfect era y'ensonga lwaki bakuseka y'ensonga lwaki bakugezesa y'ensonga lwaki ensi ekugezesa okutuusa lw'onoogikakasa you don't have to prove to anyone olina kwekolako olina kukola ku mutima gwo olina okukola ku bulokole bwo olina okukola ku lugendo lwo tolina kukakasa nsi tolina na kwegamba buli lw'onodda mu kakasa ensi that means ogenda kubeera mu bintu bya kuyomba n'abantu ogenda kulwana n'abantu ogenda kubeera mu doyidoyi olw'ensonga olwana okukakasa ensi nti walokoka statement gye wakola ng'obabuulira nti walokose imara ebisigadde bakubisa ebikolwa obalage nti oli mwana wa Katonda ebikolwa ebibi tubyejjemu agatima agatayagaliza bannaffe ekizikiza ekiri ku mitima gyaffe nga tange sejjemu sirina kwejjamu
tuejemu ekizikizi era tusabenga nnyo awali enzikiza Mukama atekewo ekitangaala. Wa Luganda, ke kaseera okkirize Mukama akukolemu omulimu. Otuloka kane ebyo byonna bye wakolanga nga gwe tewali muntu ayinza kukulinnyako n'atambula n'agenda atyo. Kye kiseera oteeka omukira gwo mu magulu nga buli kyonna ekijja otunuulira Katonda, nga tosaanidde na wadde okugamba okuwangula omusango gwonna. Any argument tosaanidde kugiwangula ebintu byenkayana ebyo. Nti omuntu bw'agamba oba bw'ajja mu ngeri yonna yonna eya buli ngeri, gwe sigala ng'oli mwetowaze. Sigala ng'oli mwetowaze kubanga ekyo Mukama Katonda waffe kyatusuubiramu kugamba kyatusuubira okuba. Biri bye wali ng'okyali mu nsi ng'oyinoka kasensi, oyinoka kasa buli omu, nga buli kyonna ekize, ng'oyinoka kasanti wangula, oyinoka kasanti gwe mutuufu, ebyo byaggwa. Oli kitonde kijja, oli mwana wa Katonda. Ensi bw'ejja mu ngeri yaayo ng'ensi, you just keep quiet. Tula wansi osirike. Bwe kikuyitirirako okke ku maviivi gwe mu nnyumba yo osabe. Otunuulire Katonda, ebisigadde byesonyiwe. Baleke bakuvome. Baleke bakole bye baagala. Naye Bible ekugamba nti Mukama anaayolesa omusana gwo, Mukama anaayolesa obutuukirivu bwo ng'omusana ogw'ettuntu. Bajja na kukuwaayiriza. Bajja na kusibako by'otali. Omwana w'obuwala bajja kuyita malaaya. Bagenda kukwagaza abantu b'otayagalangako. You don't have to fight back. Tolina kuzzaayo muliro kubanga gwe omanyi ky'oli. Oba okitegeera, omanyi ky'oli. Omuntu buli bajja mu busiru bwe n'agezaako okusimaasima n'akusojja n'akusojja, banange sitaani asojja, sitaani ayiikiriza ate asojja, akusojje akusojje, gwe sirika. Kubanga bwana akusojja n'oyasamya akamwa ko n'omuddiza ekyo kyayagala, that means ate ogenze ku level ye kwali. Bobo olaba ng'amagezi ge matono kugago, sirika. Lumu empologoma n'endogoyi byali biwakana, byatambula byali nga byesooza. Gundi endogoyi edonki ng'egamba nti omuddo gwa bulu, empologoma n'egamba nti omuddo gwa green. Ne babeera awo ssebo ne bakaayana mu bintu ebitaliimu, nga ssebo endogoyi egamba omuddo gwa bulu. Gundi empologoma ng'egamba nti omuddo gwa kiragala. Ne bakaayana okutuusa lwe baagenda ewa Kabaka. Kabaka n'atuuka eyo n'abalamula. Endogoyi n'ereeta omusango gwayo n'egamba, Mukama wange, ndeese omusajja ono okumuwawaabira. Mpakanya mugamba nti omuddo gwa bulu, kyokka yangamba nti omuddo gwa kiragala. Ssebo, njagala osale okusinziira ku mazima. Kabaka yatunuulira empologoma. N'agamba endogoyi nti oli mutuufu, omuddo gwa bulu. Endogoyi yagamba Kabaka nti njagala empologoma eno ogiwe ekibonerezo eky'okummalira obudde, eky'okumpakanya nti omuddo gwa kiragala ng'ate gwa bulu. Kabaka n'agamba nti kale, ekibonerezo kyengenda okuwa empologoma kya kusirika okumala ebbanga eggere, obutaddamu kwogera kigambo kyonna. Endogoyi yabuukabuuka mu bbanga n'ekyakyala n'egenda n'ekugamba, n'esomooza n'empologoma nti ondabye, wadde ompakanya. N'egenda ng'ereekaana ebuukira waggulu, omuddo gwa bulu. Empologoma n'esigalawo emabega, nemala n'ebuuza Kabaka nti naye lwaki ddala nga naawe okimanyi omuddo gwa kiragala? Onsalidde omusango, oleetedde oli Mr. Donkey okuwangula omusango. Kabaka n'amugamba, ekikunsalisizza omusango, ekikusingisizza omusango, kwe kummalira obudde ng'okimanya omuddo gwa kiragala, n'owakana n'endogoyi ensirusiru, ng'omanya ekituufu, n'ojja mu maaso gange ne mudda mu kukaayana mu bintu by'ekisiru ng'ate olwedde omanya amazima nti omuddo gwa kiragala. Toddangamu kuwa budde bwo na biseera byo mu bintu oba eri omuntu gw'olaba ng'omusiru ng'ate ekintu ky'oyogerako ggwe okimanyi kituufu ge mazima. Kubanga Kabaka yagamba empologoma, olwedde okimanyi omuddo gwa kiragala, obadde okimanyi,
Lwacho ze. Lwacho malido budi. Ya musa lilo musangorenso nga musajja mwampuruguma. Ya musajja mutegevu. Musajja alinama gezi. Ategera. Omuda achimanyi guachira gara. Atena agata kwe lukudu kuda ukono no budi. Mbu agendo kumusali empaka. Kuchintu chama nyinti chitofu. Katina omwana wa Katonda. Badde njogera nga kugamba nti omwana w'obuwala basobola kujweteka ko nga bw'oli omwenzi oyagadde ono oyagadde oli okoze bw'oti gw'omusajja ne bakuteekako nawe ebigambo gambo oli mubbi okola kino kiri kino tolina kuzaayo muliro olw'ensonga weemanyi omanyi amazima ate tewali akumanyi kusinga Katonda sirika obaleke boogere Bible gy'okkiririza mu kugamba nti akasera kagenda kutuuka mukama ayolesa obutuukirivu bwo ng'omusana ogw'ettonto eyo Zaburi ya 37 mwe muli ebigambo ebyo mukama agenda kutuuka akasera ayolesa obutuukirivu bwo ng'omusana ogw'ettonto owooluganda nga gy'oweerereza ng'obuweereza bulimu challenges ezitenkanika nga w'oli w'okolera ku mulimu gwo ojjudde okusoomoozebwa buli kibi kyonna bakiteeka ku gwe mubi gw'akola bw'ati buli omu akwetikka tolina kuzzaayo muliro gwe kola ekituufu ekirina okukolebwa oli mwana wa kitangaala beera mwana wa kitangaala abooluganda ebigambo olwaleero njogedde bingiko naye ka nkome wano ate mukama waalibe ekisa kikomezzaawo nditandikira awo kubanga enjiri ebigambo bino bye nsomye kuva mu Befeso 4 ku lunyiro 17 mpaka 2 mu 4 bingi naye ate nze nkuonako bukunyi kati ati mpozi ne muganda wange Robert Serugo naye ati waliba yagadde okwongereza akasobola okutandikira awo oba okitegeera naye nsaba nnyo mukama ayambe abawe ekisa atekewe ekisa mwagale nnyo Katonda mwagale nnyo ekigambo kye mujagale ekigambo mukijje ku mimwa ati Katonda first mukama yakulembera mbola mubu okiteeke mu bikolwa gwe omwana wa Katonda ate tolina kakasansi wabula kakase ensingo olaga bikolwa nti Katonda yakulembera mu bulamu obwo nti ekintu kyonna bwe kijja nga kiyingira mu programu y'okuweereza Katonda kidda ku bbali oba okitegeera njagala mukulembeze Katonda, njagala mwagale Katonda, mweweye mu Katonda na yagenda kubaagala. Ngabwa ayogera mu kigambo kye nti njagala abo abanjagala n'abanyikira okunnoonya bali ndaba. Abooluganda nsigadde nze muweereza munnamwe Kenneth Kimuli okuva e Finland mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu mukama abawe nnyo omukisa. Kakati njagala okwogerako eri abo abaagala okuwayo obulamu bwabwe eri Yesu Kristo. Nyongera okutegeeza okugamba nti okwetwalira obulokozi tekikweragisa kumala kunoonya kanisa oba kumala kunoonya musumba kukwatuza bulokozi. Naye wonna w'owuliridde omuntu abuulira ekigambo kya Katonda n'amala n'ayatuza obulokozi. N'owulira ng'okwatibwako osobola okuddamu mu linnya lya Yesu. Haleluya. Ne wetwalira obulokozi nomana ononye kanisa. Nogera n'obatizibwa. So njagala okola ekintu kyekimu wano esaala ey'okwatula obulokozi. Gwe wonna w'oli awo ng'owulira wandyagadde okwetwalira Yesu Kristo nsaboddemu wamu nange nga kyenjogera kyoddamu. Nakugamba Bible eyogera egamba nti atalina mwana wa Katonda talina bulamu naye alina omwana alina obulamu obutaggwaawo. Era Bible etugamba nti Yesu Kristo yekka lye kkubo n'amazima n'obulamu. Haleluya. Muyeye ka mwetuyito kutoka ekitaffe Katonda tewaliwo mulala yenna. Ebikola by'abatume esule y'okuna olunyirirwa 12 lwogera lugamba. So tewali mulala bulokozi kubanga tewali nalinnya ddala wansi w'eggulu eryaweebwa abantu eritugwanira okulokoka. Kati gw'ayagala okwetwalira obulokozi oba okwatula obulokozi nsaba oddemu oba oyogere ebigambo bino wammanga. Ayi mukama nkwebaziza olw'ebigambo byempulidde ebyenjiri inzikiriza era nga ntegedde nga mbadde mwonoonyi
onsonyiwe ebibi byange byonna byembadde nkola byennakola n'ebyo ebyankolerwa onnaazi n'omusaayi gwo Yesu Kristu omulokozi olwaleero nzikiriza n'omutima gwange era nsazeewo okulokoka nzikiriza nga Yesu Kristu gwe mulokozi omwana wa Katonda era mukama wange ninjatula n'akamwa kange nti ndokosi amannya gange Kenneth Kimoli teka wagago gasimuli mu kitabo ekyabafu ogawandiike mu kitabo ekyabalamu ekyabalonde abagenda okusikira obulamu obw'okwesiima obutaggwaawo okuva leero neganye sitaani n'endagaano zonna ze mbadde nkola naye nzeegaana era nzikyawa neegaana buli kyonna kye mbadde nkola ekitabadde kya bwa Katonda olwaleero nva mu ndagaano eza sitaani nyingira mu ndagaano ey'obutuukirivu era ey'obulokozi eya Yesu Kristu omwana wa Katonda ey'omusaayi gwe mu linnya lya Kitaffe n'omwana n'Omwoyo Omutuukirivu amiina komaze okwogera ebigambo ebiwammanga ofuuse kitonde kijja o endagaano gy'okoze oyukoze endagaano ne Yesu Kristo kitegeeza nti endagaano zonna z'obadde wakola emabega mu kumanya ne mu butamanya ze baakukolera ne ze weekolera zonna ozeeganye oyingidde mu ndagaano ey'omusaayi gw'omwana gw'endiga era nkusaba ononye ekkanisa mu linnya lya Yesu weegatti n'abakkiriza otandika okukuŋŋaana akaseera k'okubatizibwa kanaatuuka wonna mu kkanisa gy'onooba weegasseeko obatizibwe onaazibwe okyusizibwe ddala mu linnya lya Yesu era nkusabidde Mukama akunyweze mu linnya lya Yesu Kristu amiina.